Emu ku businesses kolebwa mu district ye Namayengo ku kyalo Buhere kusima bya bugaga bya mutaka era bw'otuukayo osanga abaami n'abakyala bayikula n'okukoona amayinja nga banoonya zaabu era bagamba business eno ebayimirizaawo nnyo. Abamu ku bakyala benyigidde mulimu guno okuli Beatrice Babigumira nga bakola mbirombe bya zaabu agamba nti okola omulimu guno olina okusooka okugusaamu ensimbi okuli ez'abasima. Omukyala asobola okukola kuba nagemayo oku n'ekiina kusima. Kati bano bwe babatuusiza amayinja waggulu nga bagakoonakoona okusobola okuzuula mu zaabu. Abakyala bano bagamba mu kino mwe bayita okusobola okwetuusaako ebyetaago n'okuweerera abaana baabwe. Ndina abaana abasoma, ndina mukaaga. Abaana nibabeere nibadaha uniform ndikulanga mwene mu abadaha school fees basomereyo ndikusanga munibi mbawaanira. Babigumira ategeezezza nga bw'atannaba kufuna mu kintu kino wabula ng'essuubi akyalirina nti gye bujja naye agenda kuyola ku nsimbi era n'asaba gavumenti okubakwasizaako. Omwezi mpinza okufunamu emitwalo ng'esatu ena, kale naaba nga ndifunamu olukaluzirivu, n'omwezi ogundi gwawa nga tiriifuna. Gavumenti ndikubiromolanga etuyambe etuleeteremuku ebibiina tweneno twegaite kufuna obuyambi. Mu bufo obw'abavunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka balambudde ebirombe bino okulaba nga bongera okubangula abantu bano ku ngeri gye balina okusima mu zaabu. Dr. Victoria Mutebi abalabudde ku biragalalagala bye bakozesa okuli macule gw'agambye nti wa bulabe eri obulamu bwabwe. Kansa, ensigo, okugwa eddalu obutategeera bulungi n'obutasobola kutambula. Agnes Alaba ne Zakari Bagoma nga bavunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka basabye abakola mu birombe okubeera ne layisinsi n'okwekolamu ekibiina okusobola okuyambibwa. By the end of this year we are not going to entertain anybody who is not registered. We only need your association and then we identify an area for you people to operate so that we can do monitoring. Please plan for the future for your children. Don't eat and drink. Get 10,000, drink 1,000, buy food for 2,000. Save at least half of that money. Afuana Chitio, yakusakidde kulire lino ku Lwavukede TV.